Bampita Dr. Kanse walirodede mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange muganda wange bubanga oli mupya ku channel yange eno mfoka midde wansi n'amavi abiri nkusaba subscribing channel yange eno era webange ku nyumidde nkusaba oshiyalingira ku mikwano jo najo jibenga jitweyunga ku butelevu muganda wange lero tugenda kusoma emigaso jo rusiti mu ngeri enjawulo nasomesa ko rusiti emabega koko naye kuluno ngenda kusomesa ate kipya kiri mu rusiti muganda wange nawe obere nguwe yagalira mu kigambo ky'obufumbo muli mu abantu abazala abana nchidamu mulimu abantu abazala abana nenga bazala type emu etya ngo wabazala azala muwala yekka omusajja nabiranga amukika nga mugaga mazima njagala omusika gamazima nga tomuzala nenga azala bawala bokka osobola okozesa olusiiti luno gamazima okubeera nga lukyusa mu nzaalayo n'ozaala ku mwana omulenzi n'ozaalira omusajja omwana omusika nawe azaala abaana abalenzi gamazima naye ngo olwanye nnyo okubeera ng'ozaalako ko ku mwana omuwala naye gamazima ng'omwana omuwala abuze ng'afuuse ekizibu nawe osobola okubeera nga ofuna akakalaamu n'otuula wansi n'enkunnyonnyola engeri gy'ogenda okukozesaamu ensonga zino muganda wange ebiseera ebisinga abantu bangi bagenda ne bageya oba ne bagaya eddagala lino naye ng'eddagala lino gamazima liyina enkizo nnyingi ekyusa obulamu bwaffe ne bubeera gamazima nga tusobola okweyagala mulusiiti abasinga balumanyi mu kuwoomya mana era abangi balumanyi mu kuwunda omukyala n'abeera ng'alimu akawooma okwekotula ngera we ngenda okunnyonnyola naye tutandikire ku nsonga y'okukyusa ezzadde kuba ebiseera ebisinga ebintu ebigumya obufumbo liba zadde gamazima obufumbo bubulamu ezzadde gamazima era ogenda okukomekereza nga wabulawo ekibulawo ekibagatta mwembi abaagalana muganda wange ogenda funa obusobu olusiiti oba eriiso ly'olusiiti ogenda funa olusiiti obuso bubiri bw'omalufuna obuso bw'olusiiti bubiri muganda wange ogenda gattamu oreza oreza nalwo ogenda funa lutono bw'omala ogattamu oreza muganda wange ogattemu mukyusa bw'omala ogattamu mukyusa muganda wange ongatiremu kona akabombo akaali akaabaana anti ddanga bagamba akabumbo kaali kaabaana akabumbo nange nkambadde osooka nako okagattemu bw'omala okagattamu muganda wange funa ekinu bw'omala ofuna ekinu sekula bw'omala okusekula muganda wange bulungi sekula butono bwogera nno okunywa okumalawo bw'omala okubunywa obw'omala obusekula ne bufuuka powder nkusaba oteeke mu kikopo ng'amazzi gookya teekamu eddagala lyaffe lye tusekudde omale oliteeke mu fulasika osaanikireko bw'omala okusaanikirako weyite eddakiika asatu lisumulule onyweko bw'omala okunywako n'omwami osobola okumuwa n'anywako obunfunye bulungi osome essaala gye ŋŋenda okusoma ogambe ayi jjajjange Lugaba nkiddamu ayi jjajjange Lugaba gw'ogaba ezzadde gw'ogaba obugagga gw'ogaba ensimbi gw'ogaba abakazi era gw'ogaba abaami nange wentu wenjagala ongabirireko ku mwana omulenzi oba ongabirireko ku mwana omuwala kisinzira ku ggwe mwana gw'oyagala oba wentu wenjagala ongabirireko ku baana abalongo nange njagala fukako naalongo oba njagala fukako saalongo oba nfunye bulungi muganda wange eddagala lino buli lunaku ogenda kubeera nga olusekula naye kiba beta gwe omukazi n'obala mu piriyoodi yo ng'oli kumpi kugenda mu nsonga tuli ffenna n'olinywa bw'omala oddinywa n'oli stopinga ng'ovudde mu nsonga manya ngo wange ogenda mu nsonga n'oli stopinga ng'ogenze mu nsonga tolinywa ng'ogenda ng'oli mu nsonga ddala munkwate bulungi linywe ng'ogenda mu nsonga ng'oli kumpi sanko zammwe muzimanyi n'omusajja omuweeka anywe then w'otuuka mu nsonga listopinge liddemu nga ovudde mu nsonga
obo mfanye bulungi muganda wange ocha kumpulirira nga bakuyise salongo bakuyise tunoga mazimo za domusika nga nembuzi bazikuwa nga buli kimu mwache ya galira zene mubirenga munde tereche gali esele visinga vana Uganda uzi uwe muina na mutumala mnyamanyi temuza mozigo uli akukubira simu tunoga mazima kansiwa gama zimedagali wanda giri lalili haa liyakola ndisa vutala na munga hatu wali buzivu na gama kama akuongelo umukisa gogo mpa dela ngwe ya nziza na ina ngurumu onte langa kuchi kuchigali noga kansi wa gama zima wampa lidiye dagala liyanko lida kanku teleko emetuwaro kumijiku veremu mba hansa nyuka nyo edagala liyuru sitili inoli uomye mana muganda wange ngadyo osobola okuddira nolikola ki nobeera ng'obusugu obwo obusikula nobeera ng'obunuuna kuba nga butaka ku kyayi busobola okuwoomya n'obukoola w'obugaaya buwoomya emmana lwakuba obugaaya ennyo buleetera emmeeme okusindukulira oyinza okusesema naye nga naluli wuwoomya ate kugwa ayagala okufuna omusajja ng'oyagala otambule mu kkubo nga abasajja bakulaba sekula obusobola oluseeti bumala osekula obusobola oluseeti gatta mukayayana bomalo gatta mukayayana kanabugira tokera bila muganda wange teka mu bizuko wesigenga ogameli no lisoli olusiti njagala amaso ga bantu gonaga binga gatunuliranze njagala banegombe banja yanire ono mpulira ntune dagali amanyinge kisajja manyinge sajja dzibe nakubiri gama zimangozi na noze na niba kuyita omuzinyi wemmana mukazi naduka mu kitengu naduka mu diro gama zimana omuluma yino omugago bebe togula ati no gama zimago kya imiride anti kansi we yampe dagala guyimiride njagala jizi na paka we gunagwa ntune dagali amazige kyala amazige kyala zibe nakubiri ngesa mulanga mu Nyarwanda yekola ps ips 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 na muri mona okusikena lirongo senseke lirongo sendira okuwomya na okubugumya okulwanyisa endwadde za infections nakubiri ngwa esamola olinywera mata edagali skebi gaga edagali za ebere edagali geza kabina edagali erigeza mutaka wabasajja edagala mugano wange erijja ko mugaba edagali eri Yerusa eriteleza face erijjamu binamakula ebijjamu enkovu edagali emikisa ba wange ayenda nnyo mukyala wange ayenda nnyo banze nira bwerere nze siwebwa njala kujawo bisirani nalio nditunda tuli dagali nji bedroom issues zonna banchaye nalio nditunda sangibwa kitende ku lugudo lw'entebe nsangibwa